Onyigira buli kimu kubanga ennaku ekkubye. Mamo yali mwavu, nakuzala mukasajja akaavu, nemukulira mu bwavu. Tosobola kulya byoyagala, tosobola kukola bwoyagala. Nti Mpuuga yagenze mu lumbe n'agamba abatamiivu tebasobola kukyusa bu gavumenti, abanywi b'enjaga tebasobola kukyusa gavumenti. Nti Mpuuga yali LOP wa NUP, leader of opposition. NUP ekulibwa omutamiivu n'omunywi w'enjaga. Logically kitegeeza ne Mpuuga mutamiivu, ne Mpuuga afuuwa emmindi, ne Mpuuga anywa enjaga, because yamuwa obwa LOP mutamiivu. Bayinza okuba. Kitegeeza, ampuliriza, kitegeeza nti Mpuuga kaadi gyaliko saawa zino nga commissioner wa parliament yabatamiivu. Kitegeeza naye tasobola kujjako Museveni, abadde nga abamalira obudde, kubanga Mpuuga kitegeeza yamanya amazima nti abantu baalimu tebasobola kujjako Museveni, naye n'abeegattako ate n'aba nga ye namba 2 w'abantu abo. Logically Mpuuga yaweddewo. Otegedde bulungi? Ogamba yaweddewo? Yaweddewo, kubanga kitegeeza yajja neyekukuma mu NUP ng'alina bibalo birala, si yakukyusa gavumenti. Ayinza okuba yajja mu NUP nga abala bifo okufuna ssente. Yajja mu NUP ng'afunawe yeekwata kugaggawala, kubanga bw'oyingira mu kintu ekifu naawe obeera mufu. Buno obudde Mpuuga si wabadde alina okulabira nti bano banywi banjaga, banywi bataaba, bafuyi ba mmindi, kuba bw'ogamba nti banywi banjaga nga te be bakama abo. Mpuuga n'ageza n'alangirira nti sikyali memba wa NUP, noba member of parliament babumugjako automatically mu mateeka. Singa ava nalandi. Singa agamba sikyali memba wa NUP, Mpuuga ekimugaana okukola ekibiina ky'ebyobufuzi kugamba nti takyali wa NUP. Wayogera nti si wa NUP, amateeka, constitution egamba nti party ekutute mu parliament ne kaadi gyogendeko mu parliament, bw'ova mu kibiina ekyo ne bwa member of parliament babukuggyako. Ekyo kinfula professor. Mpulira. Kakati waba yayogedde nti abatamiivu, abanywi b'enjaga tebasobola kuggyako Museveni, ne Mpuuga mutamiivu, y'omu ku batasobola kuggyako Museveni, y'omu ku batamiivu, kubanga akiikirira abatamiivu abo Be bamutwala. be bamutwala mu parliament. Newunye okusoma kw'ennaku zino. Kati yabadde asoma national debate, yagambye yagala ku debate nga ne Kyagulanyi. Kati already yagudde dda debate, kubanga tugambe bali ku CNN ne Kyagulanyi, noleta question nga gwe Kyagulanyi, nze Mpuuga, nze Kyagulanyi, gwe Mpuuga, noleta question ogamba mu Luzungu nti abanywi b'enjaga, abatamiivu n'abatifubi bataaba tebasobola kukyusa gavumenti, nga nze Kyagulanyi nkubuuza, ani mukamaawo? Mpuuga, olina kunziramu nti nze mukamaawo, nti okiikirira ani? Nti nkiikirira gwe mukamaawo. Ekitegeeza ffenna tetusobola kujjako Museveni, tuli batamiivu. Olw'embeera. Olw'embeera. Ekitegeeza Mpuuga mutamiivu nga Kyagulanyi, munywi wa njaga nga Kyagulanyi. Naye ate enjaga Kyagulanyi gyanywa bwebanga ebyo byekola, nze ngenda ginywa, ngenda kuyiga. Nange nasazeewo njiga enjaga. Era abatuwuliriza, okuva leero ngenda kwerangirira mu bayaga, temunyiiga. Ngenda kwerangirira kubanga enjaga ya Kyagulanyi bwebanga banjaga, tukkirize nti waliwo enjaga ennungi nga eya Kyagulanyi. Kyagulanyi bwabeera mwana we, omuteeka mu bafeerya. Kyagulanyi okudda mu Mpuliriza, sooka mpuliriza. Bw'abeera mwana we, omuteeka mu bafeerya. Batabira failure. Kakati kitegeeza omwana wange bw'anywa enjaga nga Kyagulanyi, njagala aginywere ddala. Omwana wange waba afuuwa emindi nga Kyagulanyi, njagala agifuuyire ddala. Omwana wange waba mutamiivu nga Kyagulanyi, oyo omutamiivu agase ekika. Kati Mpuuga yakyogeza busungu, era abantu beebuuza lwaki avuddeyo kati. Ye lwaki Mpuuga takwata kaadi y'abanywi b'enjaga n'agizaayo? Mpuuga omugezi tazayo kaadi y'abatamiivu. Lwaki Mpuuga omugezi tazayo kaadi y'abanywi b'enjaga? Lwaki agyesibako? Naye yabadde akola statement eyo, yagambye pulezidenti wange Kyagulanyi. Olunaku lwalikola statement n'agamba nti Kyagulanyi sitakyali pulezidenti wange, Mpuuga aliba takyali wa NUP. Abavu bajja ku live zo nga bavumekera okungoberera. Nze sirina bintu byakinaku, ebintu byinako ya sappe. Bw'oba tusobola kulaba bintu byange n'omira amalusu, ova kuno ogenda okole. Mwagala buli omu akola ezi post nga tuli byakinaku. Mbere mukasiisira nkaabira omwo ngobe gundi, mama wange yansuula, jjajja wange nankola biki, senga wange nambonyabonya. Muze muntu alina okubya kunyumya bisitoola ebyo. Kati badde kyabanyumisa omusajja omwavu bwaba tasobola kulya kyayagala, tasobola kuwana gwayagala, talina na option. Mukimanyi nkeera kumakya nengamba nina gyenjagala okugenda, naye omwavu talina na option. Bwayagala okukyusa ensi tasobola. Bannamwe abalina sente bagenze Canada, bagambe Uganda eganye. Uganda eganye, nagamba kaneyongera olowooza okutambula ogenda ebulaya kwabanako, era olina okuba nga olinamu kasente kayetetenkanya ng'agenda. Abamu batise famire zonna bazitutte. Omwavu okyali Uganda oyo oba oli eri mu bed space. Ate mwabali bambeera mu bed space, mbasaasira. Singa okukwata bulungi tubagulire ku tiketi. Bannamwe tubagulira tiketi zibatwala Canada. Najaga jojo mani sente empeddemu nomugulira tiketi, naye gwe oli egyo oli mu kuyomba n'abanakuyomba obavumi, abanakuyamba bonna obavumi. Eh, leero tubafuukidde. Eh, nze neyogerako nze kuba nali abanaku bangi. Buli omwezi oguwedde mubadde mundiko nti nomuvuma Jojo. Omuntu omwavu amaanyi ogajja wagateekako kamera okuvuma omuntu ate asooka akuliisa. Baavu mwe. Kati lero Kamunye batwisa abaavu, muli baavu. Buli muntu yateddeko kamera, buli muntu yalize mu comment section, nawe ali mu comment section wano, bw'oba olaba nti otayipinga ekintu nga kya bukyayi, teri muntu alina ssente alina bukyayi. Mu abanaku mu abalina obukyayi, onyiigira buli kimu kubanga ennaku ekkubye. Mamo yali mwavu, nakuzala mu kasajja akaavu, ne mukulira mu bwavu. Bw'obeera omwavu tosobola kulya byoyagala, tosobola nakukwana bwoyagala. Gwatulugunya abantu, abantu abavu batulugunya bebasinga. Domestic violence, 9 out of 10 asinga mu basajja baavu. Bakuba abakyala, bakuba abakyala. Omusajja omugagga bw'omunyiiza nga akwatamu ebye, ngaakubira, ng'agenda mu apartment, ngakulekera ennyumba. Gambye obusajja obwavu bubba abakazi. Domestic violence esinga 90 eri mu busajja bwavu. Bukuba abakazi, bukuba abaana. Omusanga n'embwa gikuba, ne kakapa bwe kayitawo ajja kukakuba. Kakapa kaba kayitawo n'akasamba ye kano akayayu n'akakuba. N'abagagga kapa zaabwe bazikwata, zisula mu ntebe. Embwa zaabwe zibeera nga baana waka, bazirabirira, zinaaba. Embwa ziri part of the family. Nene embwa temugiwa mmere, mugikuba buli weyitawo, mugikuba. Embwa ogisanga yina ejjudde obukwa, yina ejjudde fleas, tebaginaaza, tebagirabira, terina vet, tegenda kuba vet gikebera, yina amannyo gagiruma, ng'embwa eryawe ebonaabona. Embwa y'omwavu eyinza okubonaabona n'eri ebigumba. Embwa eteryako ku steak, embwa temugiwa ku steak. Naye omuntu nga mwavu aba n'obusungu, bana obusungu. Tubula mbagamba nemukole sente. Obulamu bwa sente bunyuma, obulamu bwa sente bunyuma. Oba mukaka munyigira eki? Emmere weeri, nze nyakulya pasta lya, nyakulya pizza bwerya, nyakulya ki, abaana balya ebaagala. Omuntu enjala gweluma, aba n'obusungu, obusungu bukuluma, enjala ekuluma, tewakkuse, tewali mmere waka, buli muntu omunyiigira. Bane mukole nnyo so that toba muntu oyo. And the worst thing is oleka n'okunyigira abantu b'otamanyi. Oteekako kompyuta yo, I mean, akasimu ka akalayisi. Imagine abantu b'ovuma, olina akasimu oba buno obusimu oba bwamwaka ki, n'okateekako nako okuvuma abantu, nga n'akasimu bwe bakabba tolina sente zigula kasimu ako. Akasimu oba mukwata obusimu bwa sente mmeka, buli awo tebutegerekeka, bulina n'amanya. Nali simanyi nti ne brand ezimu bazikola, naye ngaokwata akasimu, it's not even the branded names nze manyi nti either yina iPhone oba Samsung, naye mulina ebintu byemukwata ebyo sibimanyi byemukwata. Naye nomusanga akutta akantu akavuma abantu, avuma abantu bano nga bwalwala agenda kuba wakusondera. Banange, omwavu banaye mulaba edduka, naye n'abanaku temusemberekeka. Eddeko ekimala nembalabamu. Nkazire mu level zange, nina ensobi zenkoze, naye nayo njagigatta ku list nti mu nsobi zenkoze eyo nayo kweri. Ababitegera bajja bitegera, atabitegeera bireke. Ojagamba tubitegeera oba njogedde oluzungu tolutegeera, I don't care.